Bruma inachaya galo kubera. Nechi singa kukatunda Bruma inachaya mtegekera. Kugodis plan kinda care scores. Tuzuluma na uchaya ino kubera. Atene chuchi mwagazisa. Tusomesa Bruma na nategera. Kubatu inaba somesa bama nche bakola. Atenga ningalo za wezi tegere bidozo biyo muto. Abana tuba somesa computer. Pretani la nyebi mizanyo. Omuri okuyimba. Omupira. Uguga nebidala. Tuina nemoto kestambu za abana. Tuina dekea. Ebisale bisoboka. Lisangibwa wakiso. Kasangombe. Vanilla Estate. Emabega wa petrol station. Bakubide kunoti musamfu musamfu tano. Bibida na musamfu. Bibidi ya satu. Ni noti musamfu tane emu. Bitana asatu mokaga. Noti kuminabili. Ukwe wandisa kugenda maso. VJ na Enkuza, yetuyamba Enkuza, Enkuza yamana yetuswaza. Kikakati, aron onambu zabuiru. Tutu yingi demu nyumba mu. Eye. Ne bwana nawereka. Kati chogamba ngenda kuguza chikomera. Kizibu kyennina wano, ekizibu kyennina. Che omanyi era ntunza lwakizibu. Ekisigenda kusera nnyo. Nanze kati gwiremu la kizibu kusinza ku ngweta avubu. Ombuje ntyanjo kusinza ku weta bwenna njagala bwezi. Njagala o milioni wazinda ba satu mwezi. Wanji? Asatu mutano. Niheza gwora abantu deno mwana onere mubulirira. Ave ku mwana mwalu oyo. Omwana mwana mulenzi ono agaanye. Osanga gwayagala. Nkusaba mama wange. Mpaayo akadde. Nzije gy'oli. Tutule nga tuli aba. Babiri. Twogere ku nsonga z'omwana ono. Ensonga z'enjo kugamba nawe ojja kulaba era tujja kwatira wamu. Onwanire kaleme kufumbirwagana na mwana muwala oyo. Nangi sasa ishokusa. Kuyambe tuko. Mama, chisongo ni nini? Gomuli wana. Nsemu ni baba wale. Nacha kwa wale wamuvuka kubaita jagen. Mwe mtabani wangu. Bwe mama wewe. Mwana wangu. Kaka kime na jagen yoyo. Yande itawa nangu za poruchi. Ha ha. Jagen ni mwana gwenzala. Naka wewe. Kaliwe kwekudia kwenye nebuza, nengamba juwai, sigure mpeo, nenize peo kuda mumbukaka sidra chitufuwa wantu wawe. Na hekasha, mbukusinze ya kumiaka joina na obukuru woina, nengula jogendo ugula agula kari joguze yona. Bobolawa umuano yo kwenyekana, kwenyekana, kwenyekana nganize kwanga aoninga, aoninga nipo nene nyomba. Nida bane temokila wema, mwa yangamba ya sikira chitawe. Ya kulaka kukunda kano. Iya sikira kitabu cha yuya fako. Hawa ya fati. Ono ba mubi. Mutata we simaye ribo. Ono mubi. Ya kusawa wala hawa. Ainane muganda kumanyi na simaye shirat. Simaye shirat. Tonjo kena tonte kambibozi vyo vya shimere. Kevin. Wanjima. Jagula banjima. Jagula banjima. Jagula banjima. Kwa tonbi. Sibubi. Kwa tonbi. Mwete gerezi. Mwete jageni ye njimu. Aja. Zisimu. Ita jageni. Nenda kusoke mkwa tempolo msaji. Jageni unu. Jageni unu. Jageni wama. Kuna mwami mbae nabi ya kubanje vya wamuguza. Ani. Ono. Yangu za peloti. Ani. Ina kwa mwini ndeko. Ona mwami ya mmanjwa. Simu mani. Jagenyo ni na bana.
Afandani? Kankale kabagambe. Bwentuka ya mkwe kusimu. Kale. Agambi hata soko leka agambi. Angambi tukene kupolisi. Angambi mfilesi gundi. Afande. Senta mbwentuka ya mkwe kusimu. Mugale, muga. Temu kakuruma. Temu emene. Nisemulina. Neda. Jageni chovawa. Temu emene ya semulina. Sia. Sia. Samulonji kibu changa nzija wano mbadde sibasanga ngawo nga abazadde chinkoze bulungi buli omu okweyanjulira munne tintegedde nti ono ye taata bali basenga ono ye mama wachi n'ekirenzi ekigenda okufanga tekiramye nga ya kisitu Simanyimbi yenjagalira omukazi. Kyamukisa mulungi nti buli lwenzija wano mbadde nsangawo bavubuka vubuka nga sinabakulaba omuntu gwe nsobola kunyumya naye ku nsonga ze tugenda okwogera muko namwe. Ekindeese mpulidde oluvuvuumo bumukukuta mwagala afumbiza mebo. Kansubire bwe kiri. Naye mwebyo byonna temwetantala. Mpulira taata. Basenga nsubira mumpulira. Omuwala gwe bayita mebbo
tuvudde wala naye. Wewaawo yemu omukuziza naye nange mbaddewo kuva buto twakuba ebirayiro naye nga teri muntu muzannyirako. Dindako. Gw'oyagala omuwasa. Gwe bbaawo. Saagala bwagazinze bbaawe. Kuba tuvudde buto. Toseka. Woba gwe bbaawe kati oteesa ki? Anti kati ojja kubuuza nteesa ki? Oyo mebo yayinza okuvaako olumba oluyinza obanyula mu nsi muno. Singa muba temunkutte mpola. Owoza kanga. Si ye gwe ssenga? Gw'okimanyi nti osobola okufuuka omusajja bw'oli awo. Okiwakanamu? Waali olabyeko vakeda ateekako ffene. Kati buzibu ki ye? Ate kati onaabadde ambuuza? Tamanyi nnyo. Waze tutiisatiisa. Owoza kukanga? Nze ondidi bulungi? Ondidi bulungi? Tetwetaaga kumanya. Tewetaaga mmanya. Butini ojja kuntegeera. Kiri kwenda nkunweseeku esseefuliya ya buugi omuntu ogwo. Otegeere. Oyenda abo nange ovire ku mabere ng'ofuuse musaada. Nze nasala kiyira. Muzanire nga kubalala. Muzeeyi nva wano. Wamu. Tijja kwogera nige bingi. Ekiyiririranga. Tyenze munenye. Nze nvuire wano. Bannange omuntu yalaba n'obuntu bwawe. Ati oyo yavaawo. Muleke. Mwesenga, wano mbagamba ebigambo byange nga mugamba mbu nsaaga. Njogera bya bwewussa kati ndoza mubira. Osalira omusango ekyokola kya bwerere. Ye musaayi gw'omuganda okola kiwa. Oyo yeetaagisa wano asibuka mu famire ya bigodo oba masavu. Banaye taata. Asikali mumuleke, ambereddewo nnyo mikolo gyange. Gendere nawe mebo. Liga tumuleka ki. Okuva we yazze nkutte ku nnyindo walinga atambula ne toyi. Wadde atula ku geti ya kitawo nga yakuumawo. Naye naye mwana wa muntu alina yamuzaalira muntu. Alina gy'alaga. Muleke wa. Mami kikyuma ninga ali mu kisibu. Agenda. Ogenda kukola. Gendere. Ati sente kiwudi. Awo tugende maaso ne mbiti. Kati ensonga ezo nga bwe ziwedde. Bana ab'oluganda nsanyuse nnyo balaba. Naffe bwe tutyo. Era mwebale kujja mu lukiiko luno. Ekituyisizza wano bwanja nsonga za muwala waffe oyo ez'okwanjula omulenzi we. Nawankubadde mubaddemu ebiziyiza bingi, boogedde bino ne boogera biri, naye nga ye yasazeewo nti y'oyo omulenzi gw'ayagala. Era nga nsaba tumuwagire mu nsonga ezo. Era tuziseemu nnyo ekitiibwa. Kituufu mwannyi nazze ky'oyogedde. Era nze bannange nnyongereza ku nsonga eyo. Nga mbagamba buli oyo yenna awulira ng'ayineko ku mukolo gw'omwana waffe yalibadde ne mweno meetingi taliimu. Asituke busitusi atuviire. Kubanga nze kye njagala tumutegekere omukolo. Anyumirwe. Afune essanyu n'omulenzi we gwe yalonda. Tukasanyukireko bambi. Bannange. Baganda bange. Ab'ekika mwenna mbalaba mwogedde ebintu bingi. Era ebigambo biwulidde, enteesaganya ya buli muntu ngiwulidde. Simbi, naye maama w'omulenzi. Ndaba buli otubaawo wano abeerawo. Musooke mwebuuze lwaki kati essaawa zino taliimu. Senga totandika. Ndi musanyu lyange, ndi mu ddembe lyange. Saagala onjiggyeko waya. Senga abantu abatakwatagana nange, abataagala kubeera mu mukolo gwange, abatanjagaliza mulenzi wange, nange sibeetaaga. Oba tebajja oba bajja be bamanyi. Saagala kumanya. Senga w'abaana, omwana wange temuwa stress. Oyo omukyala from the beginning akimanyi tuli mututula mu meeting. Lwaki talabiseeko? Wiki muzaale tayagala. So mwana akasayi wagenda ofumbirwa amwagala, ate nga naye yennyini omulenzi wamwagala. Anaaba atubeereddewo yebale nnyo, ataasobole, tajja ffe tujja kwesobolera. Okusinga omuwa stress kasabira ng'ali ape ku mukolo gwe. Mumuleke asanyuke.
Wene wata kutaina makuru. Taina makuru. Mwitaye musiru. Oloza singa badachi agalelanga alaba chidi muomuga sori. Yani baditariwo. Atena angete mwa ngambide okusoka. Mwandi ngambide omu mutu itamu kungana za nigina. Sandi linyewa na chichi. Chichi. Gwainza kukwata oli. Gwani gwenga gwangamba. Eh? Oyinza kukwata. Mukomba box no mwa mwana meeting eri mikono jange auli anga ta sobole genda masu na teka teka za mikono babu meeting atenda bakatai akesa za kusawa ye mere ku mukoro ajabuda bakula yoli baganda bange baba mwanyinazi ya baba kuba kati goli wongo omusajja kati ebintu byayongera kalu babu kalu bisibitegeera bannayi Bigodo bwe tumukubire simu naye yebuzabuza bwebuzabuza tabako kyasalawo kwegamba ebintu biri wano sibitegeera butegeezi mama kisitu wanje nya ndabira dagwe oyinamu ekonda ku mutima efundi kwedene eri kulemesa okufumbirigano abaana bano buzibu ki bw'otasobola tugamba ekintu ekyo netukimaliriza buzibu ki Nenga babo loza aina ensonga. Aina. Tewali ensonga esobola kulemesa abaana beyagala kwagalana. Ng'obalemesa otya okufumbiriganwa. Ebintu by'omukwano ne bw'okola otya ne bw'okola otya tosobola kukisazaamu. Kankubulire maama kisitu. Ne bw'ozaala omwana n'omujja mu ntumbo ez'omuno. Toligenda omutuulire mu bufumbo bwe. Siraba nsonga lwaki olemeseza abaana okufumbiriganwa. Mpulira bintamye n'okuntama. Uchisengi? Nange bini sobera mbutufu. Na inga na wankubade chili vili vityo baba. Nsonga zino. Ono mchala tumuoli lize. Tumuwe nyama tu. Neba nai. Zabi nye bintu bini sobede. Okupaya tuatanika meeting. Temusala u. Mwaza ate chino ate chili. Mane mbabu ujide. Mwogere nsonga dala dala. Ere mesa umukolo kubeda. Aena fefe. Chupa mye. Bitama. Zabi itamye. Buri lunaku meeting baga kufumigana bala kuwasa agamwasa cheche tuliko ndiyemwe songa ya mezo kubera mutumalira obude tune bintu ebyo kokola eh amugira no kwena songa ina nafu tuino kudayo ne tudi awo tutegera kigenda atolola kubusongo obutono mumalirize ne mukulu bigodo tulabe osonga bizibwe ya biye kizimba senga wanje basenga babana Bagambe liso ly'omukulu. Ewaddugala we wala. Ensonga nnyingi ezibeerawo mu nsi muno. Ng'era zirobera ekintu kyonna okubaawo. Ate wano ziriwa. Kiki? Kati singa basenga nkeera enkya ne mbagamba ebintu ebyo. Ne mbako kye mbagamba ku nsonga zino. Muyinza okutabuka mwenyu. Kye twagala okumanya kati olwaleero. Bannaye. Ng'agamba temwali kasimama kisitu. Baba agambye nti ayina ensonga ezigaana. Tulinde mwannyinaffe kasita akomawe. Batubuulire lwaki tebaagala mikolo gibeerewo. Nedda ye kennyini waddembo tubuulire. Atubuulire. Nedda basenga baba. Sokoleke. Ensonga ezo nze mbaddensa. Bati mugambye nkya mamukulu bigodo waali. Bwaba zze mwenga bannyina mutuule naye. Mumubuuze ensonga ezo ajja kuziba nnyonnyola. Naye nga ddala ddago tusobodde kyatula otugambe nti buzibu bwe buti bwe buganye nga tannatuuka. Nza senga ngamba bwe nti tubeere omuntu omu tukkakkane. Tukwate ensonga zino mpola. Nga tugamba tetukkiriziganye baana abo kufumbiriganwa. Tubeere bumu nga tubalobera. Naye era kamukole mutya nze kankuwe maama kisitu. Kookola otya kookola otya abo abaana balina okwewasa balina okwefumbiriganwa. Enkuza, yetuyamba. Enkuza, enkuza, yetuyamba. Enkuza, enkuza yabana, yetuswaza. Enkuza, enkuza.
yetu yamba Enkuza Enkuza yamana yetu swaza Gwosaliro musange chokolacha. Bruma inachaya galo kubeda. Nechi singa kukatunda Bruma inachaya mtegekeda. Kugodis plan kinda kaya skozi. Tuzu Bruma na uchaya ino kubeda. Atene chuchi mwagazisa. Tuzo misa Bruma na nategeda. Kupatu inaba sumisa bama nche bakola. Atenga ningalo za wezi tegele bido uzo biyo muto. Abana tupa sumisa kompyuta. Preta nila nyebi mizanyo. Omuri okuyimba. Omupira. Uguga nebidala. Tuina nemoto kestambu za abana. Tuina dekea. Ebisade bisoboka. Lisangibwa wakiso. Kasangombe Vanilla Estate. Emabega wa Petrol Station. Bakubide kunoti musamfu musamfu tano. Bibida na musa. Bibidi ya satu ni noti musamvu tane emu, bitana asatu mwakaga, noti kuminabili. Ukwe wandisa kugenda maso.